Embozi bw'enyumizibwa ng'erimu amannya Erisha Wamala Lukwata. Omuwuliriza talema kumanya nti oba oyogera ku muyimbi Nakinku ate era omusunyi wa jjita Kayingo atalizikawo. Eri Wamala yazaalibwa mu mwaka gwa 1935 Desemba ng'ennaku z'omwezi 13. Abafumbo okuli taata Ignatius Mutambuze n'omukyala Nabutiti Gladys bafuna omwana Eri, ng'ono nno wakusatu mu zadde lyabwe ery'abaana 19 be baazaalira Embale mu Bugisu mu ggombolola y'e Bulukyeke. Yasomerako mu masomero ag'enjawulo nga muno mwe muli Bira Primary School, Makai Primary School, Chwatu Memorial School, songa ate yeegatane ku Mengo SS. Yeeyongerayo Makerere College gye yakugukira mu by'ennimi n'okuyiiya ebikwate. Okusoma kwe tekwakomaawo, yagendako n'emitala wa mawanga n'asomerayo ng'agenda ayingirira ensiike ey'emirimu. Obuto bwa Eri Wamala olw'ensonga nti bwalimu ekitone ky'okuyimba mu masomero teyasobola kubandalayo bbanga ddene era yaddukayo bwe yali ku ddala lya Junior Secondary 3 ne yeegatta ku ttundiro ly'ebyennyimba n'ebivuga eryasangibwa ng'e Kampala era nga liyitibwa Kampala Music Store. Naye ate era teyabandaalayo, yakolerako mu Opel Tom Tom ng'eno kampuni yali y'abayindi era nga yali studio ekwata ennyimba mu Kampala Industrial Area. Mu mwaka 1959 yakwata akayimba ke akasookera ddala Nabutono akaali ak'omukwano era kakwatayo ne kafuuka akayimba akabbandi akasookera ddala okukwatibwa mu biro ebyo ku Jjinja. Ezimu ku nnyimba ze tutasobola kwerabira ku Erisha Mwamala mwe muli Talanta lwe yakuba mu mwaka 1960, Welcome Popo lwe yakuba mu mwaka 1969, Viola lwe yakuba mu mwaka 1974, Akaana ka Kawalya yalukuba mu mwaka 1974, Sacramento yalukuba mu mwaka 1994, Ebinyumu Ebyaffe era nga yalukuba mu mwaka 1998, Ani Yali Amanyi yalukuba mu mwaka 1999. Yaleka akwata oluyimba lwe yatuuma Nkutte Mpola era nga mutabani we Spurgeon yaluddamu mu mwaka 2004 Desemba nga 13 okusobola okumujjukira kubanga ge mazaalibwa ge. Mwaka 1994 mu Sheraton Hotel bwe yali aweza emyaka 40 yategeka ekivvulu abantu ne basasula emitwalo 200 mu biro ebyo zaali sente nnyingi kubanga ebivvulu ebisinga baali basasuza 5,000. Ajja kujjukirwa nnyo nti yazaala abaana 17 naye ng'abaliwo bali abaana 14 mu bannamwandu babiri okuli omukyala omukulu namuli Drisira ne Rebecca Wamala. Erisha Mwamala alina abantu bangi baayigiriza nga muno mwe muli Fire Bongole Lutaya omugenzi, Moses Matovu owa Afrigo Band, Fiona Wamala muwala we, mutabani we Spurgeon, mutabani we James muwala we Barbara n'abalala bangi bayigidde ku y'okuyimba. Eri Wamala waddenga yakola bingi ku nsi eno naye yatuuka n'agwirwa ekimbe ekya kansa w'omu Bulago era nga yatwalibwa mu malwaliro agawera okusobola okujjanjabwa. Yatwalibwa e Mulago, eyo nno yafiirayo ng'ennaku z'omwezi 22 August w'omwaka 2004. Mu Uganda abayimbi bakuno baddamu ennyimba z'omugenzi Eri Wamala era ne bategeka concert eyatumibwa The Eri Wamala All Star Tribute Concert eyali ku Serena Hotel. Bayimba ne bakunganya ensimbi okusobola okuyamba famire ya Wamala n'okumujjukira olw'ebirungi bye yakolera ensiike y'okuyimba. Twagala kujjukira jjajja w'abayimbi Evergreen Erisha Wamala Lukwata. Tuli kujjukira ng'ebiseera byonna olw'ettaffaali eddene liwateeka mu kisaawe ky'okuyimba. Tugamba nti Mukama akuumuze mirembe.